Lwa battle. Era nga battle buli kaseera egenda maaso ng'efuna ki directions. Kaakati Cindy Era yavugiddewa? Asooka okusaba okwagala battle ne Sheebah, bagimumma, oba ojjukira? Cinderella. Eh, Eh. Wali we bakubira kimansulo kimansulo ku mumwa. Mukamwa bikoze bityawo. Ndowooza ne copycat wajjira awo, ebiseera wajjira. Kaakati tuba tuli wakati awo, wabaawo olutalo lwagala okubalukawo wakati wa Sheebah ne Spice Diana. Spice owaffe. Owakukyalo kuno. Naye olutalo olwo ate lugwa Sheebah bw'agenda ku EP yani? Ya Spice. Ya Spice. Twagala abantu bamakinga up, twagala violence. Era baddako, batuddako, batumanyira, tugamba nga ffe tubakola we tubatabula. Eh, mbu ffe bannamawulire ffe abagupika. Ate era tuba tukyali awo, wabaawo olutalo olubalukako emabegako awo olwali wakati era wa Spice, lwali ku mutimbagano ne Sheebah. Eh, lwaddamu kaawo. Lwaddamu. Ndijjukira. Kaawo era bamala baddamu baddiŋŋana. Twabalabira na ku gundi, ndowooza federation weetandikira awo. Eh, ne tugamba labalabalaba. Ne tugamba sente zibagasse. Ogw'okulya guno. Naye era ndowooza kasigalayo mu mutima. Era eno battle bwejja ya Sheebah ne Cindy, ndowooza Spice bagamba nedda, eno yali yakuba yaki yaffe. Kakati we tunaatuukira mu battle eno ng'emitima emituufu gyefungudde, tugirabye. Tulabye ani bulijjo awalana ani. Alowooleza kyagamba ki? Webale. Munange Spice ku simu ye, munange ey'omuwendo, ng'avaayo ng'agenda ku mutimbagano ge ng'atuteerayoko ng'agamba nti bannange. Hey! Aha, yatugambye atya? I told you. Nabagamba. Time will Nabagamba. tell. Akadde kajja kubabuulira, baana mmwe. He who laughs last laughs best. Oyo munnange nno asembayo okuseka ng'atikka ebinnyo ne bituuka ne bisigala ne ku ngulu. #BitterFakeFeminist nasesema nosesema awo bu emoji. Omusesema. N'aleeta akadaala n'agamba feminist mu Luganda yabaki? Awagira abakyala, enkola za byonna bwe bityo. Bigwayo mu kikyala. N'abakyala omufere omukaawu. Nakyeyombekedde. Hey. Kiba si ye yagamba n'abakyala nakyeyombekedde. Eh, nakyeyombekedde omukaawu. Ah, nakyeyombekedde omufere omukaawu. Fake emufere. Eh. Eh, obukaawu bwe bubita. Bitter. Yeah. Kaakati Spice ateekayo post, tugamba nti okay, olutalo luno lubadde lukoze eki? Lumulese. Kati alukoze eki? Netugamba kyekyo. Alubuukidde. Weebala wetwagala. Eh. Obeera otya n'omuntu? Eh. Eh, Eh. obeera otya n'omuntu gw'owalana nga waliwo amukuwalanirako? N'osirika. N'osirika. Busirisi. Oba omanyi olutalo. Salama lodi, ebinnya by'oba oyitamu bye biba bikugize. Oba owunze. Oba owunze. Era wano wetugamba. Bannaaye, ekkubo erigenda wa Spice nga lirimu ebinnya bingi. Bannange. Kyava ayitayo buziga. Ai. Ayitayo buziga. Anti ayambukamukko bw'ati, kibadde kyetagisa ekyo. Kyate kyetagisa. Ah, ko ye Era naseka. Spice Diana y'omu. Mbu empisa, what did you expect? I told you, time will tell. A snake will always be a snake, a bitter fake feminist. Nava nasala. Nkabatemya ade banoonya empisa. Mu mpisa, nabagamba obudde bujja kuba bujja kwogera, bujja kwogera. Kati bukola ki? Bwogera. Si Eh. mpisa, si mpisa. Nze namulabye, talina si mpisa oyo yoyo. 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 Omusota guba musota. Kozi feminist ongambye abana nakyeyombekedde. Eh. Nakyeyombekedde omukaawu. Feminist ye nakyeyombekedde. Ye, kye Ah, kyennyini. From today. Oh, Eh. nakyeyombekedde ye feminist. Eh. Kaakati oluvannyuma lw'okulukumamu ne lwaka, Eh. ah, omwana Wano ono kye bagamba mu Luganda, akubanja awerekerwa, eh, akwalana akuberekera. Akwalana akuberekera akubanja. Ah, ng'eteseka. Naye era Ali agenda mu Amerika, ekyamutwala tetukola ki? We don't know. Tetukimanyi. Naye mabegako Naira Ali alina post gye yafulumya, lowooza omwaka 1.5, n'agamba nti osasudde ba DJ bakubira music, simanyi owa bakuwandikidde music zikoze etya, nera okyagaanya okuvaayo. Buli kimu okikoze. Buli kimu okikoze. Kigamba nti olutalo yali alwolekeza wa Spice. Eh. Eh. Kaakati Spice amala opostinga, Naira Ali naye agenda ku page ye. Eh, bwe nfuna gwempalana nenda nga munyanukiridde nga muwa. Naye ayi n'avaayo n'abuuza just nno kibuuzo kye. Naye tekiriko question mark, yabadde agamba. Lwaki awusigala aba yeeyingiza mu nsonga z'abakama be nga bayomba? Naye n'abantu abava mu Kampala egyo mugenda waliyo ebinyuma bwe biti. Tewali ntalo, giwayingo emizaba Beyonce ne balihana. Ewaabwe gyali. Banaamulaba tokabiri tali Kampala. Nze nkubuulira olinnya ennyonyi n'ova e Kampala emboozi gy'oziraze n'ozi. Balina abantu abatali wano tubajje nga mu ntalo za wano. Boogera luzungu, ayeyunge mu ntalo za Rihanna, Beyonce, simanya baani. Zino azitulekere. Zino azitulekere tuzeesobolera. Naira ali enkoona yo togisiza togiyingiza mu nsonga zaffe zino. Tukimanyi mpanvu etuuka e Kampala n'ekite. Nyongereza ku bibyo munna. Nedda. Mbadde sibijja. Tosobola kwadiribingira kigambo kinene bwe kityo mu bintu byange. I understand alina enkwana naye kibadde kyetaagisa eky'obuwanvu. Si nkoona mpumi. Mpumi. Alina mpumi wamma. Kaakati mbadde nsaba omanyi kati tuli mu ntalo z'amasimu. Tulina Nokia side wano. Ne iPhone side wano. Bwe twayagala okuziyingizamu Nwagi namuyita Itel. N'akireceeivinga mu mutima gwe tutaategedde oba gwabadde muki mulungi. Naye tonation y'ekigambo twalabidde ddala nga si musanyufu. Naye nno bannange side eri mu iPhone waliyo obuzibu kubanga saawa zino singa twalabiddewo ddala Nwagi ng'asaze ekkubo kuba Nokia yamuzaala wano anyiiga naye ate n'eri tagenda. Tayagala kugenda. Naye nze nsaba okubuuza ekibayisa Spice calculator kyaki? Eno gye tukozesa mu maathi. Ale si yakusimu eno ey'emmwanyi. Ego okimanyi. Omwana yagambye. Kaba katitika banne nawulira obusungu nga bakangulidde mukyali mu siniya. Omwana yagambye mbadde nsaba amasimu gasigale gabe masimu ne calculator zibe calculator. Oyo atulinde mu bintu by'emmwanyi atuleke. Nga tubala emmwanyi. N'ebbeeyi yaazo yagwa. Kati ekibuuzo Spice ayimbayimbako ayimba sa ayimbayimba kayimba. Ebisoose nsaba mu birowoozo. Victor ate to Victor kugunda. Ate what's the calculator looking in the iPhone battle? Yadde aweereza mbu Spice. Ne baana mmwe. So ono kakati kati wabanga Spice omuyimbi w'eggwanga yakamala okuba ku hit ovo. I know. Naye boga. Calculator. Kati Naira Ali abeki. Eyadduka mu ndongo. Simanyi akyayimba eyo gy'ali. Alina akayimba kayita sweetie, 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 lovely. Very nice song. Okay. Very good song. Okay. Yes, beautiful. Kakati olina kugundi mbadde mbuuza kati Naira Ali ayinza kubanga ki? Kuba ekya remote. Oba abeere walkie talkie. Naye ali mukwano gwange mundeke. Ate naye ali atumwogereko. Era wetusirikira posti ya Naira Ali nga twasirikidde ya Zex Biranjanja okumuwamba tuba tumukoze. Mwasirikidde yani? Ya Zex nti bamuwambidde ku airport. Bannamawulire buli bantu. Neewuunya omuyimbi addeyo n'agamba bannamawulire babasudde. Nze kyobala bannamawulire nze singa ye lwaki temumpa wa pulezidenti wammwe? Nze nyamuyiga entondo. Mwenda musirika musirisa ekyomuntu ne mumuzirawo epaka kya. Nedda. Kati ono Naira ate munaye abufaanana buno obwo. Ate n'omwana olutegeeramu bw'ati naye tekategeera akakanyuga eri. Kati ako dira ntakakwata. Era okasangawo ku mmeeza n'agamba no daddy no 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 me I want a phone. Ojja omuzungizaako kano akantu akatategeera. Owaye tumalirize gundi gundi yagambye atya gundi ani linnya linvudde mutono wa Chekecha. Karokasiti.